Essuula eddako yakutaano egamba nti Magambo yeebadaza. Oba okwebadaza kiki? Magambo yeebadaza oba abaalabaalamu yeebadaza, oba okwebadaza nako ntambula oba kwewaamu. Magambo bwe yayawukana ne Ziwambaza ku dduuka ya Samugi, yalembalemba ku nguudo z'ekibuga nga bw'agenda atunuulira ebyamaguzi ebitimbiddwa mu madirisa g'amaduuka. Guno gwe gwali omulundi gwe omubereberye okukyalako mu kibuga Kabaale nga mukulu. N'olwekyo yali talina wantu wonna w'amanyi w'ayinza kuttira ku biseera. Abantu baali bangi ku nguudo nga badda muno badda muli. Abantu baali beeyunako waabwe, abalala ebifo ebisanyukirwamu, n'abandi nga babaalabaalako okutta ku biseera. Mu nkumuliiti y'abantu abo temwalimu amanyi Magambo, n'olwekyo buli omu yamutunuuliranga kiziimuziimu era ng'amuyitako kuutwe. Kino kyamulabisa ng'omugwira mu kitundu. Olw'obutayagala kulabika ng'atali wa mu kitundu, Magambo kye yava atambula akasoobo nga bw'akebera ebintu ebitimbiddwa mu maduuka. Oluusi bw'asiba ebigere n'akebuka emabega ate n'akebera ku ssaawa ng'alina omuntu gw'alinda eyamulaganyisizza okumusisinkana mu kifo ekyo. Teyalwa n'atuuka ku kizimbe kya sineema. Magambo yatunuulira ebifaananyi ebyali binokoddwa mu kifaananyi ky'olulaga olwaliko n'ebirala ebinaatera okulagibwa nga bitimbiddwa okusikiriza abantu. Ekifaananyi eky'olulaga olwaliko kyali kya Ssematalo owookubiri. Waliwo n'abantu abalala abawerako abaali batunuulira ebifaananyi. Ekirowoozo kyamujjira nti bwe nnyimirira wano bajja kulowooza nti ŋŋenda kuyingira mu sineema oba nti nina gwe nninda tuyingire, n'olwekyo tekiba kyangu kunkenga nga siri wa kuno. Ebifaananyi yabyetoolooza amaaso emirundi nga giiyo. Ekyavaamu n'abiggyako amaaso n'atandika okutunuulira abayise. Si Magambo yekka ye yali atunuulira abayise, naye era waliwo n'abantu abalala abaali baliisa amaaso. Okugeza waliwo omuvubuka eyali anekedde mu ssuuti ye eya kitakataka eyali tata kukebera ku ssaawa ye. Waliwo n'akabiina k'ebijuujulu ebyamyuka ne biwola ebyali binyumya nga bwe bisekereza nnyini. Waliwo omuwala ow'emyaka nga 16 oba 17 eyali ayimiridde awo ku bbali yekka ng'alabika ng'omweraliikirivu oba atali musanyufu. Era waliwo n'abavubuka basatu ab'ekigero ky'Amagambo abaali bafuuwa sigala n'omukemba nga kwe batadde ng'abantu abakulu. Waaliwo era omwami n'omukyala n'obwana bwabwe bubiri abaali batambula basiira nga badda eri Magambo. Abantu beeyongera okujja nga bwe bakebera mu bifaananyi bwe bayingira okulaba sineema. Omwami n'omukyala ab'abaana nabo baayingira mu sineema. Abawala abaali beesumaalisa ebweru nga banyumya bwe basekereza nabo baasalawo okuyingira mu sineema era ne bayingira. Abalenzi bali abasatu abaali banywa sigala ne babagobereza amaaso amaluvu. Akati amaaso amaluvu, saagala muntu muluvu. Muntu omuluvu bannaye aba mubi nnyo. Waayitawo ekiseera kitono nabo ne bayingira mu sineema abo abavubuka. Kati ate mu kiseera ekyo kyennyini emmotoka entono eya buyonjo epangisibwa yajja eseeyeeya n'esibira awo ku kizimbe kya sineema ne mubuukamu omuwala n'ajja nga bw'addukadduka ng'adda eri omuvubuka oli owa ssuuti eya kitakataka eyakeberakeberanga ku ssaawa. Yeetondera munne nti nsonyiwa mukwano olw'okutuuka ekikeerezi. Oluvannyuma ne beevumba emmotoka bombi nga bwe basekaaseka, obusekoseko bubabunya amatama. Kati abantu bokka abaali bakyasigadde ebweru ye Magambo n'omuwala oli omuto eyali atunuza ekkabyo ng'alinga omweraliikirivu. Magambo yakebera ku mulenganjuba gwe. Bano abantu ennaku zino nga temukyayambala ssaawa, naye ate kati zigenda zikomawo oba amasimu gano ge gaaboonoona, abantu tebakyayambala ssaawa. Magambo yakebera ku mulenganjuba gwe. Essaawa yali ekunukkiriza mu 1.5. Ekifaananyi kyali kitandise nga kyakamala eddakiika nga 15 awo. Magambo yatunuulira omuwala n'amussa amabbabbanyi. Magambo naye yatandika ebyagundi. Yali muwala mutonotono muwanvu ng'enviiri ze z'amasadde ng'alina akayindo ka kiraalo. Yalina amaaso nga gandege nga gatambula butambuzi gati mu kiwanga. Obumwa bwe bwali bulungi bwa luwewere nga butono ng'obw'ensumbi. Mpozzi nga ky'omunyoomako bwe bubeere obwo obutono obwo obwa nambaalaalo obwali bubulidde mu kisaagala bubeere obwo obwali bubulidde mu kifuba, anti nga baalugera nti omulungi tabulako kamogo. Yali anekedde mu kiteeteeyi ekiddugavu nga kirimu obutolobojjo obweru nga kikunukidde kikoma eyo mu bisambi ng'ennyambala y'abawala abato eyali ekyase ennyo mu kiseera ekyo bwe yali ey'omusono gw'ebiteeteeyi obw'ebitundu bwe baali bakazizzaako erya kookoonyo. Mu bigere yali anaaniseemu ebigatto bino bikikondo ng'ayambalidde n'ensawo ey'omu ngalo mu nkwawa. Gwe wamma nga mwana muwala ananye. Magambo bwe yatunuulira eri omuwala yenna n'awulira ng'afa azirika. Magambo omuwala yatambulanga bw'adda muno bw'adda muli nga yenna yeekabye, naye ng'ekyewuunyisa ng'ekyo ate kimwongera kulabika bulungi. Magambo yalowooza mu mutima gwe nti kino ekiwala kisuffu bannange, oba bwe naakigamba okuyingira mu sineema kinanziramu ki? Kirabika kiringa ekirina omuntu gwe kirinda, naye kikuumidde ebbanga ddene. Bwe kitaweebwa gwe kikuuma akirese ku kkubo, oba nkigambeko ndabe. Naye ate bwe naakigamba ne kimba ddala nga n'okunkimba kwe kitadde, kabe kasinge n'okunvuma siiswale nnyo. Bannaye okukwana kuzibu, kukwana kuzibu okugamba omuntu nti Magambo ebigambo byali bikyamwekulumulula mu mutwe. Bwe yakebuka okutunula eri omuwala yagenda okulaba ng'omusirikale wa poliisi bizzeemu ebyatulwanya bizzeemu. Omusirikale wa poliisi ajja alembalemba, omutima ne gumukyekeera. Magambo yayimirira butengerera nga bw'alowooza ekyokukola. Amagezi gaali gamwesibye ng'ayombera agyasaka. Yalowooza okudduka omusirikale ate n'atya nti bw'anaamuyita n'amubuuza ekimusazizaawo amangu ago okuva mu kifo. Bwe yalowooza ate ekyokwegumya ayimirira awo nakyo n'akitya nti omusirikale bw'anaamubuuza ky'alindirira awo obweru anaamuddamu atya. Abasirikale engeri gye beeronda ng'obukya osanga taamwesibirako awo n'amuyita omusazi w'ensawo kabe kasinge nga n'amawulire g'omukozi wa ngalonsa anoonyezebwa yagafunye dda n'agwa mu kitimba. Omusirikale eyamutunuulira ye kwe kwetunuza ku bifaananyi ebitimbe alabike nga byakebera. Bwe waayitawo akaseera Magambo n'asuuliza eriiso eri omusirikale yagenda okulaba ng'era amaaso akyagamwegesa ye bannange ng'era atambula bw'ajja eno gy'ali. Ekirowoozo kyajjira mangu Magambo nti okwewonya oyo omusirikale okumubuuza ky'akola awo alina okwogera n'ono omuwala. Munnange kye yava yeevaamu n'asemberera omuwala n'amubuuza nti oli otya? Oli otya? Omuwala kwe kuddamu nga yenna bw'amema nti bulungi gwe oli otya? Waddawo akasiriikiriro nga Magambo akyabuliddwa kyazzaako. Ekyavaamu n'abuuza omuwala nti ofaayo bwe nkuyingiza mu sineema? Omuwala yaddamu nti simanyi nga bw'asikattiramu. Nina gwe nninda naye simulaba, kati essaawa eweze ennamba nga mmulinda oba abadde ki? Ko Magambo nti ndowooza takyazze. Omuwala yatikka ebisige n'ebibegabega nga bw'abeze n'emimwa. Oluvannyuma yamwenyaako katono n'agamba nti oba bw'akoze kale tuyingire. Iyii, abaana abawala, iyii, amangu ago. Oba bw'akoze kale tuyingire. Naye ate bambi ayinza okuba ng'aludde bulwi, era bwe kiba kityo ajja kunnyiigira nnyo bw'atansangewo. Kati mu kiseera ekyo omusirikale yali asemberedde ddala nnyo. Magambo yakwata omuwala ku mukono n'amugamba nti jangu tuyingire. Ekifaananyi kyatandise dda. Omuwala yali yeekubye dikini. Kati si gwe tuyita meekaapu. Mu kugereesa gwe wandiyise ssendabaguzi. Akabiri ke kaali kamusala. Magambo bwe yamukwata ku mukono n'awulira ng'ebiyenje bimutambula mu mubiri gwonna. Ng'awulira ebiyenje bannange. Omuwala yaddamu nti kale tuyingire. Kansuubire nti John taamanye. Wulira abawala. Naye Katonda yatonda omukazi. Asazeewo ayingire ne Magambo. Kati Magambo kwe kubuuza nti John yaani? Ko omuwala nti, John ye muganzi wange gwe mbadde nninda. Magambo n'addamu nga yenna abugaanye essanyu olw'okuba yali akulubeesa nalulungi olw'okusimattuka omusirikale nti tofa ku muganzi wo naawe. Ye ani anaamubuulira nti nakuyingiza mu sineema? Ah, mpozzi ggwe. Munnange baatuuka awatundirwa tiketi, Magambo n'agula tiketi 2. Oluhazi bakwasa ne batambula nga badda awayingirirwa mu sineema. Awo Magambo we yabuuliza omuwala nti, ye bambi, amanya go gwani? Ko omuwala nti, nze Saafiina. Omuwala ye Saafiina. Ate gwe gwani? Ko Magambo nga bw'amwenyaako nti, nze Yona. Munnange, Magambo yakwata omuwala ku mukono nga bayingira. Baafuna ebifo 2 ebirinaaniganye awo mu makkati ne bakkalira. Ekitangaala kyali kitono munda nga kuli ewala tomulaba. Magambo yanyigamu katono obugalo bwa Saafiina n'amukuba akaama nti, nkwagala, wangulira bulungi. Saafiina yasuulira ensingo n'akubayo n'oluuso olw'omukwano. Bannange! N'amwenyaako nga bw'aloola, naye talina ye kye yaddamu Saafiina. Kati ekifaananyi ekyali kiragibwa kyali kya Ssematalo owookubiri, ekitaabanyumira nnyo anti kyalimu eby'obukambwe n'eby'ennaku bingi bulala. Hey!